Oli ku program Emboozi Teba Nkadde katuke nkuke byedda mwe bye muyite ebikadde Mwebofu ennombe ya Yesu nga gina kubine kuluna kubolulwe kitale nju abatukufu abali munsi bwe bakungana bwe bayita mannya nange dino mu Edde nnyo wano mu kibuga Kampala waliwo ekkanisa. Ekkanisa eyo yalina kwaya. Kwaya eri yalina abayimbi abawala n'abalenzi abaalinanga amaloboozi wamanga gakirako ne kuganyonza. Wabula mu kwaya y'emu eyo ate mwalimu musajja mukulu Zizinga. Zizinga yali tamanyi kuyimba ng'ate n'eddoboozi lye saakaavu nnyo ate nga kkerebevu wamanga oyinza okugamba ekkere lya musamba omumiro. Banne bwe baalinga bayimba ate nga ye yayonoonanga bwonoonyi. Olumu abakristaayo beetamwa era ne batandika okwesambanga okusaba lwa Zizinga eyayonoonanga amaloboozi ga kwaya. Omubuulizi yakandanga kwebuuza lwaki abantu batandise okukeewa mu muwendo nga wa olulala omu ku bakristaayo yakala emmunye n'akatemwa omubuulizi nti singa yali tajje Zizinga mu kwaya ekkanisa baali baakugyerekereza. Bw'atyo omubuulizi yatumira Zizinga ababaka ne bamutegeeza nti yali takyalina kifo mu kwaya kubanga mazima ebyokuyimba yali tabimanyi era nga tabitegeera. Zizinga baamusangayo ewuwe ng'atudde era ne bamuwa obubaka buno. Yasiibula era n'abalaga nti wadde kyali kimutawaanyizzaamu yali akkirizza obutadda mu kwaya. Wabula ekyennaku ab'omu maka ga Zizinga baamusanga yeeyimbyemu ogwakabuzi. Wansi we yettira waaliwo akabaluwa akaali kagamba nti "Ssebo omubuulizi otya nno munnange. Nkusiimye nnyo ebbanga ly'ompadde omukisa okuyimbirako mu kwaya. Seegaana ekirabo ky'okuyimba saafuna wazira oyo ataakimpa gwe mbadde nnyimbira olutakya era nga nsuubira ye abadde ansanyukira. Lwakuba abantu bo balabika ate balowooza mbadde nnyimba kusanyusa bo kale balemeddwa okunsanyukira baŋŋambye sidda mu kwaya. Nzikiriza sijja kudda kangende ndabo ba muguru nayo waliyo kwaya nga Bibiliya bw'esomesa. Nayimbira omutonzi wange bw'analemu okunsiima nange namubuuza lwaki teyampa kirabo kya kumuyimbira. Ensi weeraba, kwaya weeraba, naawe weeraba. Nze owuwo mu mazima Zizinga. Ab'omu nju ye baakaaba. Beziribanga, bevulungula, naye nga Zizinga afudde takyadda. Abantu we baakitegeera nti Zizinga yali afudde baamusaalirwa nnyo era okuva olwo enjogera eyo n'etandika okukozesebwa n'okutuusa olwaleero. Buli lw'okola ekintu nga kirabwa ng'ekitajja nga bakubuuza lwaki oleeta Zizinga mu kwaya. Kokeri we wene nye bibi byonna oyingira emitaleri Unyumiru ebyafaayo, ebyawano, n'ebyawunaayira, ebya Buganda ne bassekabaka abaabula, abakulembeze ba Uganda abaasooka, biki bye baakola, abaffe, lwaki baamaamulwako, kati nno, otuuse, subscribinga ku YouTube channel yaffe, twejjukanye, Emboozi Teba Nkadde.